Faruko of Uganda. Kakati kasoma Faruko of Uganda. Yes. Ku ngudo ezimu government they can talk kuzimba impya. Ozo geda coach. Yes. Kirungi government okola project ngezo kola ngudo. Kwa government tesobola kola ngudo okujjako isoka neva na tepita return on investments. Government okola olugudo mu kitundu isoka kubala wabayo. Tekola lugudo nga tenabala kye kikola ki? Kye kivaayo. Kati gavumenti okola engudo tekyandibadde kibi. Naye n'okubala kye tuyita return on investment. Bw'oba otaddemu bbiriyoni asatu okola olugudo lugenda ekiboga kye kivaayo. Sente zinaavaayo. N'ekirala gavumenti erina okuba ne strategy, tactical strategy. Neebala nti nga tennateeka sente mu kintu. Zinamala bbanga ki okuvaayo. Because bwe tyogera ku nguudo, these are called longer term investments. Investments z'amaanyi nti oteeka mu leero n'olinda oluvannyuma lw'emyaka ki mingi. Kati gavumenti erina okuba ne ba economists abasajja ababazi ba economic strategies ng'asobola okubala n'agamba tutaddemu bbiriyoni asatu mu luguudo era zigenda kuvaayo bwezi. Bwe ziba zivaayo si kibi because abantu bajja kusasula misolo buli kaseera. Bino gavumenti etunyumiza nti ekoze enguudo nyingi nnyo naye nga enguudo ezo zeekoze tezirabika mu bulamu bwa bannayuganda tebalina kye bayisaako tuba tukufunamu. Kakati kasoma Faruko Uganda. Yes. Ku ngudo ezimu government they can talk kuzimba impya. Ozo geda coach. Yes. Kirungi government okola project ngezo kola enguudo. Kwa government tesobola kola enguudo okujjako isoka neva na tepita return on investments. Government okola olugudo mu kitundu isoka kubala wabayo ki. Tekola lugudo nga tenabala kye kikola ki? Kye kivaayo. Kati gavumenti okola enguudo tekyandibadde kibi naye n'okubala kye tuyita return on investment. Bw'oba otaddemu bbiriyoni asatu okola oluguudo lugenda ekiboga kye kivaayo. Sente zinaavaayo. N'ekirala gavumenti erina okuba ne strategy, tactical strategy. Neebala nti nga tennateeka sente mu kintu zinaamala bbanga ki okuvaayo. Because bwe tyogera ku nguudo, these are called longer term investments. Investments z'amaanyi nti oteeka mu leero n'olinda oluvannyuma lw'emyaka ki mingi. Kati gavumenti erina okuba ne ba economists abasajja ababazi ba economic strategies ng'asobola okubala n'agamba tutaddemu bbiriyoni asatu mu luguudo era zigenda kuvaayo bwezi. Bwe ziba zivaayo si kibi because abantu bajja kusasula misolo buli kaseera. Bino gavumenti etunyumiza nti ekoze enguudo nyingi nnyo naye nga enguudo ezo zeekoze tezirabika mu bulamu bwa bannayuganda tebalina kye bayisa.